Bwetere tukomye wali ku 98.7 era ng'oli mu puroguramu yonna eŋŋanzi muwanguzi ye tawanika. Mikwano abalungi, tukyali tukyali tukyagenda maaso wamu n'omuwanguzi waffe mukyala Nakato Favour, abangi gwe baali bamanyi nga Nakato Mariam. Nga sinaba mukomyawo, njagala okusooka okuyisaawo ku bulango buno. Smile Skin Solution be bakugu abasobola okukuyambako okulabirira olususu lwo. Bajjanjaba olw'ensusu z'ebika byonna, ate ng'obujjanjabi businziira ku lususu lwo. Basobola okuzza mu nakyokkalayo nga balina ebizigo ebikuzza obuto, ate nga bakozesa bibala mu bizigo byabwe. Basobola okusomesa engeri y'okwejjanjaba olususu lwo. Basangibwa wali ku Park View Building, level 5, number 2, oyingirira ku geeti etwala ku Uhuru Restaurant. Bakubire ku ssimu 0787 250 499 oba ku 0757 77 4948, obuuze mukyala Shakira Mulokole. Beba Smile, beba Smile Skin Solution. Mikwano abalungi, tukyagenda nno mu maaso wamu n'omuwanguzi waffe ono, nga teweerabira nti Prosper Junior School Day and Boarding be batuusaako puroguramu yaffe eno omuwanguzi tawanika, era nga basangibwa wali ku Kyennabweru awo enansana. Ku Kyennabweru awo we basangibwa, era kuliraana ekisaawe, era nga bwoba obeetaaze okuba ku 0701 978 435 oba ku 0392 964 930. Mikwano abalungi, essomero lino litandikira ddala okuviira ddala ku daycare ku myezi 6. Gw'omuzadde ayagala okugenda okukola, otalina mukozi, omwana wo omuleete ku ssomero lino okuviira ddala ku myezi 6. Bajja mulabirira bulungi, ebyokuzanyisa weebiri, batica abafaayo abakeyalinga weebali, abalabirira obulungi abaana, era nga akawungezi baba bamukuddiza bulungi nnyo ng'ovudde ku mulimu gwo. Olwo nate ne batambula mpaka mu primaries zonna okutuuka nti balya bulungi, ebintu babikwata bulungi nnyo. Omwana wo yeetaaga talanta yonna okuvaayo mu buli area yonna, basobola okuba nga bagijjayo olw'ekisa kya Katonda, mu kuyimba, mu kuzina, mu sports, mu swimming, mu area yonna yonna, omwana n'asobola okuba nga ne talanta ye esobola okuba nga evumbulwa bulungi nnyo. Ate gwe omwana wo ng'ogamba anaatambula atya nga wala? Mukwano, vans weeziri ezitambuza abaana okubajja ddala ku ssomero awo okubatuusa ewaka ate n'okubakomyawo. Ebisulo birungi ddala, badde omufather, badde omumatha, balabirira bulungi nnyo abaana, ate nga n'environment abaana we basomera yeeyo ddala omwana wo we yandyetaayiriza n'obwongo ne busobola okuba nga bupiikinga bulungi ekyo kye bamusomesa. N'olwekyo mukwano, ebisale by'essomero byakuteesaako. Osobola okugenda ku Prosper Junior School, director, headmaster ojja kuba nga obasangayo, era nga mujja kuba nga mukwasaganya bulungi. Kikulu kyakukwata mwana wo n'omuteeka ku musingi. Katweyongereyo mu maaso n'omuwanguzi waffe mukyala Nakato Favour, abangi gwe tumanyi nga Nakato Mariam, Katonda gwe yakyusa. Tweyongereyo, mukyala Favour. Kati awo nga tugenza, oli omusamize nga mpadde yirizi, engenda wa boyfriend wange, nambuuza, "Ate yirizi yaki?" Nemulimba nti, "Ah, nina ebinnuma." Ti ye kaale. Baali baganya ogijjamu? Omusonga nga sigijjaamu, wewengenda mbeere nayo. Bagikuwa ku myaka emeka egyo? Awo byebira naye ku campus mu 2014 awo. Ku myaka emeka nanti? Myaka 19, 20, nga ndi mukulu. Nga tokiwuliramu ensisi okweyambula nga olina yirizi? Anti nga nakoowa kawuula, nga sina kyakola, nga mmanyi kyaleka yirizi ejja kigobawo. Nkulaba. Kati ekyanyiiza, njijjemu ekiro mba neebase, nenota kawuula nga zze, n'akwata kiyirizi n'akijjamu n'akimenyaamenya, nanga oza bino tubitya, oza tubitya, era nebinkolako efujjo, amaanyi ne ganzigwamu. Twogere mu lulimi luli olulala nalutegeere. Olwota ekisajja kikomyewo? Aha, kati nga kati nenota nga nzemu kugatta n'omuntu. Kati nanga oza ffe bino tubitya, nti, "Ah, ate bina kyetusobola tukolako wadde bino." Kati yirizi baali bagisamu ati eddagala mu kiwato, lyalinga ensigo ejambula. Eryali mu muyirizi eri nga kabugo nga basibyamu ensigo ng'eya jambuloba bwe kato size, ne kamenyamu wakati emirundi ebiri n'ebinkuba mu maaso. Mu maaso, nga ffe tetubitya, era nebinkwesa, nenzigwa amaanyi, neŋŋamba, nempulira obusungu kumakya, nenkera guyirizi, nenkola, nengusuula mu ttooyi. Gwali gukumazeemu bbanga ki mu kiwato? Weeks 2, naye nga tewalina njawulo. Nempulira obusungu, nembisuula mu ttooyi, nenga tebikoze nakukola. Kati neŋŋenda mu baseeka, kati bantwala mu baseeka awo. Maama omugamba nti kino kyagamba? Eh, nga muga tebyakoze. Ti kati tukoze tutya? Kati nga bantwalako ewa seeka, yali abeera eyo, simanyi nga kusaidiza ewandegeya. Akulombereko ku dduwa. Alombe ku dduwa bampu. Kati bwe twagendayo, naye nga nali nsoma wano mu senior six, bwe nali nsoma kuba nawe yakawula lyantawanya, nga bampa amazzi ga Zamzam ne lukya ag'abasiraamu, kuba by then nali nkyali musiraamu, naye ngaera biri ebintu nga tebitya gali amazzi. Kati nagasuzanga naye nga mu kisulo nga nsula ne Kurani mu emitwetwe wange, naaga amazzi ga lukya. Kati nga nedduwa gye twasomerangamu, ne tugaayo akapapula nengateeka mu mazzi. Kati nga ga amazzi mba ngenda kubaka nga ngemansirako. Bagajja waago? Nti bagajja Meka, gaali gabasiraamu, naye musiraamu awo. Naye era nga nemba ngaeyiridde, kati nga nsaala awo. Kati nga ngamba nsule nga nina wuzu, nti awo nja beera ndi mutukuvu, kawula tajja kujja. Era nga naye nga sinakwebaka, nga nkwata amazzi ga lukya nga bandagiridde, nenteekamu, nenfuna wuzu, nenga kati amazzi nago nenemansirako ku mubiri ne ku buliri, ne Quran nenjiteekawo. Naye era ngaekiro butuuka, nebijja nebigambo zaffe, buno buzito butya, nga bikwata nga biganjiirayo bati, nga ne Quran bigisuula eri, nga bigisaasaanya, era ozuuka yatankuuse yonna yonna, nga eyulise, yatuuka nekisaana neyulika yonna nekaddiwa, nga bijonoonye. Naye gaffe no netubitya, ngera namaaso ozuuka gayiise nga temulimu mu kikopo mwoba ogalese. Kati awo nentuuka ekisaana, neŋŋaa kati gamaaso gagenda kunkoya, nembiva. Kati nga kyenkola nga sikyebaka kiro, era no era yanyambako oyo kawula, nempita bulungi senior six, kubanga seebaka, nga nsiiba nsoma bitabo, kubanga twabeeranga mudumu, era nga nze nza okusaba nange bagamba nga bweweebakira wekituukira. Nga nkimanyi weneebakira bwe tikijja. Kati nga nange kyenkola, kati nga seebaka, nga mbeerawo nentunula, nenza okusaba nange, netusoma ebitabo ekyo. Aga naye gwe naawe teweebaka, naye nga nze mmanyi ekizibu kyange. Bambi. Nga ntya okwebaka. Kati era nga nzisese, kati nze nabanga ntunula, mbeeramu nga ntunula. Kati nga oluusi mbeera n'ebyokulya wansi wa pillow, ngaga ne bannange oyagala eggweke, katwalyange eggweke, eggweke. Kati nga nze nditeekawo wansi, linziyiza okukola ki? Okwebaka. Okwebaka. Naye nga bo balowooza ki? Naliteekangawo mbu njagala nnyo eggweke ndirye, naye nga njagala lintwaliriza obudde butuke 7:00 nga ntunula nzuukuke. Ekintu ekyo kyakwongera mu maaso okuleetako obuzibu, oba cramps ezo zeeyongeranga, oba nofuna obuntu obulwadde nga tebuwona, oba ekyo kyo kyakuleka nga bulesi nga oli fine? Kyandika mukusooka kyandika nga ndi fine, naye just nga mpozi cramps ze zannumanga zokka. Kati awo bwe naveera kusoma, kati awo netugenda nga nenja nga ntambula. Kati wetwagenda mu baseeka bano nga nkuze, seeka yatusaba basmati, omuceere gwa basmati, kiro nga 5, n'atusaba simanyi bwali obuntu obunyokeza ensiri, awudi oba buta awudi, obugoba ensiri, endiga enzirugavu ne sabbuuni wa bbulu. Naye ng'oli seeka akugamba tonyumya na muntu yenna gw'osanze ava wano. Kati neŋŋaani lwaki tayagala tunyumye n'abantu betusanze wano? Kafe netubuuzaako omuntu gwe twali tusanze, tubuuza naye gwe bakutumye eki? Okwewuuza nga seeka yamutumye tebirina nabigira, ate nga yamutumye ku migaati. Nga nono seeka tayagala kukola dduuka, nga nono seeka anaakola. Kati nga kati endiga enzirugavu tugenda gijja wajja tutugamba tutwaleyo, ng'agamba temufunye endiga nzirugavu, nze nkimanyi gye ziri gye bazitunda, mumpe sente. Kati nga twatuma sabbuuni, migaati, munnyo, zibaketi. Ebintu ebikalu. Ebikalu. Neŋamba maneŋa nono omusajja onabika gwa namufere bufere. Kati kati omuceere gwa basmati gugenda kumponya guti? Gugenda kukolawo ki? Enkoko bagikwetolozaako n'omusaayi, tebyakoze. Tebyakola. Naye kati omuceere gugenda kukola gutya? Tetwaddayo, netugamba aa, kati nembeerawo awo. Obwongo bwakujja butya? Kati nga nti nga Okulowooza nga nti nenyiye no, kati nga bambi. bitandise okuntama, nga tutambudde mbangi, baaddeyo sente, enkoko, kasirabawo njawulo. Kati nga bitandise okuntama, nga nenyiye. Kati kati ogwalinga ogusemba awo gye nagenda ewoyo omwami yali ku lw'entebe, twagenda ne maama era nga wamulagiridde. Kati oli yali ngoba alinga aliko ebintu ng'alaba. Bwenatuuka naŋŋamba, muwala ggwe olina omulenzi gw'oli naye gwemweyagala, naye waliwo omuwala agenda kujja ewuwe, agenda kulekawo akatambaala, naye kasobola omulenzi anakwata ku katambaala ako mu nnaku 2, omuvubuka agenda kubira essimu ng'akukyaye. Nze nenkiwakana kuba twali tweyagala nnyo n'omuvubuka, wabula nsoose okwagala nga tweyagala nga tekisoboka, naye nga abasawo bayimba n'okulimba ng'abimanyirawa. Naŋŋamba lwali lunaku lwakubiri, naŋŋamba ku lwokuna essaawa bwesi ajja kukubira kugamba ebigambo we biti nti tontaanya, mulina ebizibu wammwe, nensonyiwa. Maama yali taliiwo nga Aha, kati oyo maama yamugamba sooka ofulumemu ebweru. Kati n'abiŋŋamba. Ekyakawula nga tonnakikwatako. Aha. Maama nebyakawula netubyogerako. Kati nze naye njagala nnyo omulenzi, ebyakawula saabigenderako, neŋŋamba kalinde ennaku 2 ziyite, n'omusajja kyaŋŋambye ndabe. Kati era neddagala lyakawula nalituwaawo ne tunaaba. Kati bwe nadda ennaku zaali ziseewo 2, era nvubuka nga nkubira ssimu olw'eggulo, Marisi, kukyaye kunze olwaki mulina ebizibu ewammwe, sijja kusobola. Oba abantu abo baalabanga balina ebyabalumbanga nabo ne babiraba? Simanyi. Oba mu birooto. Oba. Kati nga nagambye omusamize empa enamba, bwe kinabawo nja kukukubira. Nga nkuba simu omusamize nga mugabo, manyi nno gyoŋŋamba ebyabaddewo, naga nze nakirabye nanga, naye nkya oba osobola funayo underpant oyo omusajja ogireete. Nemugamba, ng'omuvubuka yankyaye nga naŋŋaana ndabe wagenda kunsambirawo. Temulina kyemwavaako? Tewali kyakera kumakya nangamba nze nkukyaye, ngera omusanze yali ayogedde ntutabuka. Kati awo nali njagala nnyo omuvubuka, neŋŋamba aa, sigenda kuleka muvubuka wange kugenda. Kati neŋŋenda oyo omusawo naye nga jjajja tukoze tutya? Naŋŋamba tugenda kukuma ekyoto ku nnyanja, tumuyite biki biki akomewo, ng'asooka alya ssente ze. Kati awo nga tesibigamba maama, kati byonge byange, ntalo zange ezo kati. Ekyomwami. Ekyomwami mbu Ekyakawuula. mukomyawo. Kye Kati kyamaama. kawuula nga mutadde wali ku bayisi, ayagana kulowooza kawuula, ndowooza nkomezaawo ntya mwami. Kumbe neyongerako ndagaano. Oli ku second year? Ndi mu second year, ngenda mu third year awo nga omusamize leeta enku, leeta enku ziba zeetaano, enkoko, biki, katugenda suula ku kyoto tuyite omuzimu gwe gwajjayo. Olwo sente gwozijjeewa? Kati awo we natandikira n'okwenda fune sente nzize oli omuvubuka. Kati ate bwe yankyawa oyo muvubuka, nawulira bubi nnyo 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 nnyo, kubanga nali mwekuumiddeko. Kati bwe yankyawa, kati omusamize naŋŋamba oba oyagala omuvubuka oyo adde, olina kwenda feyi tusindike omuzimu gw'ebbuba gukole ki, gumukimeyo, welekano n'omusajja ajja kububa. Neneebaka awo awo nasinga okwebagatira n'abasajja abangi, awo nentandika obwenzi. Oli ku order ya busamize. Aha, kaneva kyomusazi kati nekifuuka kati nga muze nga nkimanyidde, kati nga negattaawo nga ndowooza nti binajja omuvubuka natabukira ddala, natabukira ddala. Kati nengendako nerewa omusamize eyo omulala ensangi bamundagiridde, naye mbwazizza abasajja, asobola okuza omusajja mu nnaku 2, nga nsaba emitwalo gaali 30. Olwo toyingiridde bano abakazi abakulu abalogo ddala? Anti nkugamba. Bakuwa amagezi. Aha, funyawo ekikoosi bebandagirira nga bantwala, twagendeyo ensangi lyesabo nga bayitawo simanyi ddwaliro ly'abakazi. Ng'oli omusawo yazimba essabo lye, tosobola kumanya nti nassabo, kubanga abakyala bajjanga n'abaana baabwe. Kati ng'ateekawo nga munda kalinga n'akasomero ku bbali. Kati nga ojja n'omwana, omwana tamanya kigenda mu maaso eno wa bimukolamu abakulu abazze okuloga. Kati ye omwana ne waba agenze waka nadde alowooza yadde agenze mu kusomero kusoma, nga waliwo n'omuntu abasomesa awo ku bbali. Kati mwe ne muyingira mu busenge eri ewali nga ebyokusomera. Kati ng'eno mu maaso kati n'oba nga gwe muntu mukulu n'ojja n'okoma wali, tosobola kukoza nti eri munda aliyo obusabo. Ng'ennyumba eri tusomera nga maka malungi. Kati nga bana bwe muzze nabo bano abataze kusamira biki bakoma awo. Kati awo twagendangayo. Nsooka nansaba emitwalo gaali 3 nga ngeza emitwalo 15. Nanga nsooka oggyeko ekigali ky'ebiri ne nkiteeka wali. N'akwata emitwalo 13 nagyo ne ngiwaayo. Kati awo waaliwo abaami abakola okubambula nga bateekamu eddagala awo mu mazzi, nga bafuna ebikoola bino bye bateeka ku bibanja nga batunaaza. Ne bali kati bali abakyala abalala kati nga bajja, kati nga buli omu aba n'ensonga ze. Omusajja ozze mulogo otya, ozze kukola otya. Kati era nga bakutuma kusinziira ki ky'oyagala ologe musajja. Kati nze nagenda okugamba nti ndogo oli omuvubuka, ne bantuma entungo, omutulika, omusa, muzigo. Ddagala lyali lingi kati ngagamba nti mulina okwogerako nga mwemulirako. Kati nga tubeera eri ne bali abakyala abakulu, kati nga mubeera kumpi na bwereere, mukuba amabeere mbu muyita basajja. Kati nga bw'ogamba mbu oli kuswala mbu otya okuwemula, omusajja tagenda kudda. Kati nga tulina okukozesa ebigambo ebinene mbu tuyita abo abasajja. Olwo mweyambudde? Tweyambudde. Kati nga babeerayo obusigirisigiri. Kati ne buno omuntu batera okusiirako emmumbwa. Obujjo. Obujjo. Kati nga jjajja yakwala eddagala ng'akubuuza ddoozi yo yaaki? Ti jjajja nze omusajja yagenze. Timwavudde ku ki? Aga, mujja we yakutaddeko ekidibo. Leeta omuzigo. Leeta omutulika. Leeta omusa. Amannya ge yaani? Amannya g'omuntu oyo ng'ogwogera. Ti jjajja anze ono njagala mubbayo musajja mufumbo. Ti jjajja nze ono yafunye mukazi mulala. Ti tukole tutya? Mbe biti ebyabanga. Kati nga babeerewo kati oluusi nga anze jjajja ono omusajja mufumbo ne njagala omukazi wa mukyawe. Biki? Kati nga jjajja akola eddogo ng'asindikira oli omukyala oluusi ali mu maka. Ekidibo. Aha. Ti jjajja anze nedda ono aneekyangirako bwekyangizi. Kati tufune omusa tumusse omutima gwe. Omusa gwe gussa Mbu omutima. gussa omutima. Ti omutulika, Mukkakkanye. abeerawo ng'omutima gumutulikira ggwe. Aga kati ng'agamba eddagala eryo litabulawo oyita nga bw'oyogera ebyo ebigambo. Nga ayogera gwe nkussa omutima gwe gy'oli wenna, omutulika simanyi ogutulike, olowooze nze simanyi zino entungo, nkutunga omutima, Nga bye twagala nga twogere. Entungo nga zitunga mutima gwa Nga musajja. zitunga mutima gwa musajja. Omuzigo simanyi buli lw'ondowoozaako osaanuke nga guno omuzigo. Eddagala lyabanga bingi. Kati emu kati nga muyinza obeera ng'ennaku 3 nga musulamu ebyo bye mulimu. Maama olwo tamanyi gy'oli? Bo bamanyi ndi ku ssomero. Anti ndi ku campus. Wagenda ku campus. Aha, bo bamanyi ndi ku ssomero nsoma. Wow. Kumbe ndi eri ndoga basajja. Wow, wow, Sitaani oli mubi nnyo. Nnaku ssatu. Nnaku ssatu mbeera eyo. Ng'okumya ekyoto. Mukuma kyoto. Ku myaka 19. Aha. Nga tuloga, muloga, muyita, muyita. Ambi abakwera, ogera okulaba omusajja abendi avudde n'eri kumpi na waka, n'ajja n'amunonawo. N'agamba, jjajja azze. Kati nga nsajja nakyo bakiyingizeeyo nga bakiwunza. Abamu tebyabakwera nga amanga jjajja agamba, yongerayo ddoozi. Kati nze ekyanyiiza okuvaayo eyo. Nakwera jjajja ne mugamba, naye jjajja, eddagala nkola naye nga omuntu takyuka. Nangamba obuzibu omwana gwe oyina empaka n'emputtu. Ssente wagaana ozimalayo. Ne mugamba jjajja obumanya just mitwalo 5. Naye omusajja asobola nakunkuya simu kunnyegako. Ne tunyuma ne jjajja, saddayo eyo. Kati ne ngamba ye nfa ki? Ne muvaako oyo. Emitwalo gya 25. Ne zigenda. Aye nga sina zokka kati wano nga tumugenda, oba ogenda n'agamba, yitako ekibuye, ogule eddagala bweki, ne bweki. Kati ogenda ogula eddagala nga ligwera ebusi mitwalo 7, mitwalo meka. Ssente nnyingi ezaagenda. Ekibuye buno obutale bwe tulaba. Kati waliwo eri mu corners batunda eddagala ly'abasamize. Kati nga walingayo omusajja bamumanyi nnyo era w'otuuka ekibiina obuze nnyo nga bamumanyi. Tomutugamba. Asobola mwogera. Kati nga bagira. Eyo nga gyagenda. Kati nga bakugamba, kati nga ne bali abakyala bagamba yitawo oli omwami eddagala aba alina eryo. Nga kukakasa bulungi lyalirina. Era ng'ogenda n'ekisagana ky'eddagala bwe kiti. Bwe nnanga owunya omukka gw'emmindi. Kubanga nga babafuuyira omukka, kati nga batosobola kugamba nti ofuwa emmindi. Kale eddagala nga oluusi oliteeka mu kajjo n'olinyookiza. Kati nga ne mwantu naye nga ndi mu ebyo. Kati awo ne nnyiga tebyakola ne nvaayo. Kati ntandika kati nali njize eddagala. Ne ntandika okubyeguliranga. Nga mbikolera kati waka. Tofuuse musamize kati. Ng'era bw'oyingira mu ruumu yange ng'eba ewunyanga eddagala ly'emmindi. Kati nga mbyegere nga buli ddagala lyonna ndimanyi. Erisa, eritulisa, erikola kya simanyi kaliba kankima abuukebuuke. Byonna nga mbimanyi. Kali baba wakaliba kankima. Simanyi mbu ajje nga abuukabuuka ng'enkima nga talinnya ku ttaka mbu akunoonye, ng'akunoonya. Kitegeeza bano abasajja abamu betu ava mu maka ge. Aha, oli ajja ayinza n'okujja mu ttawulo ng'ajja aba bubami mbu anoonya mukazi. So nga bamufuuyidde kankima. Kubanga baafuwanga, oli n'omulala ng'omusajja azze ng'atambala nakwamba ng'wesegeeka ng'azze mu nkima ng'amutwala. Naye nga oli n'omufumbo gw'olaba naye kati muggyeeyo biki? Kankima. Aha. Ajje ng'abuukabuuka. Kati ng'eddagala yonna nze nali ndiyize nga ndimmanyi. Nga nkimanyi nti eddagala kino nkozesa kino. Oba kino nkozesa kino. Naye tebyakola. Kati awo ne nnyiiga. Bwe nanyiiga awo nabyo nga mbikooye. Aye kati netanga kati okulowooza ku kya Kawuula. Kati kumbe eno gye nagenda ewoono omusawo gye nasooka okugamba yangamba nti omuvubuka agenda kunkyawa. Kati nagenda ne nfuna amagezi ne nzibayo. Awo omuvubuka nagenda ne muli, omuvubuka gwe nali njagala namulimba oba ne muggyako ntya underpart ye. Ne ngitwalayo. Baagikutuma underpant. Kati ne bakolerako ebintu ng'endagaano. Kati ne ntandika okumuloota buli kanaku. Yagamba nti wali ompita. Omuloota agamba wali ompita. Wali toyagala nkukyawe nzize. Naye nga mbuliwo nga yankyawa nnyo nnyo nnyo. Olwo omusigaza mu birooto? Mu birooto mwokka. Kati nga ngamba omusajja agamba olajja, ajja, tomulaba azze ajja, ajja, linda ajja. Omuvubuka n'atabukira ddala. Wetwogerera ekitegeeza abakazi abafumbo abakyala babajjanga bajja kudda underpart ne bazita. Era njologera nasomeza ng'osanga underpart bwese ebikutiya birambe by'abasajja, zi vesti. Kati abamu babatumanga nviiri. Olaba musajja akomerawo mu mpale ya mukazi. So eyo omukazi yagimuggyeko n'amutega eno. Agitwala eri. Kati nga we batyo. Kati ne tuka ekisaana embikuuwa, ne ŋŋaana naye nfa ki? Naye kati awo nga nfunye omuzimu gw'obwenzi. Nga nnyenda, nga njaka. Nga n'olunaku nsooka okwegatta n'abasajja nga basatu mu lunaku lumu. Olwo osomye ddi? Kati nga nsoma nno we njagadde. Kati ebiseera kati Kawuula nga ntamye, kati nga siva mu mabaala. Ne ŋŋenda mu buli bbaala eri ku Makindye okwo. Kati nga njagala mbeere mu bibaala nzireyo nga bukya, ndojinge Kawuula. Ngende ku ssomero. N'omu namisinganga n'ebibuuzo lwakuba bibaala. Mukazi wattu. Kati nga nkwe, kati nga nanga mirimu obulamu mpulira neekyawa. Muvubuka gwe njagala yankyawa. Kawuula yekka. Bano be wayagalanga bo wali tobaagala ku mutima. Nga bw'ojja sikweggyako kubanga nali nga njaka. Kati ne ŋŋamba nkole ki? Kambejjeko. Bwe nagamba nga nti njaka nga nkubira oli. Kati abamu nga tugenda bugenzi out. Muki? Mu bibaala. Bwe tutyo nga kutwaliriza budde. Kuba kati naye nfunye omuzimu gw'okwa kati nga mbeera n'omusajja omusimatira. Nga lisanga n'abasajja nga babiri mu lunaku. Olunaku lumu? Mu lunaku lumu. Nga singa nti njagala ssente zaabwe nedda, naye nga njagala just banneebakeko bwe basi. Ekyokwematiza kyo nga wakireka? Nga nakyo kati era nakyo nga nakyo nkikola. Nga neematiza, nga n'abasajja nabo mbaagalirako. Gye wakoma okugenda mu bulogo, gye baakoma okwambaza agantu agalala. Aha, gye nafunira emize gye saayinanga n'emirala. Kale ntuka ekiseera ebyobulogo ne mbivaako, nenzira ku byensi nga nkyakala kukuba mabaala, kukola bwenzi, nenyenda neneebaka na buli musajja. Abamu kati nga tugendeyo ku bizinga n'emikwano gyange, kati betusangayo nabo bisoma bino bi one night stand, bwe tutyo nga nkomawo. Kati maama takyakubuuza kintu kyatuuka wakiri kye twatambuliranga. Nga Katukomewo mu kaseera katono nnyo.